Yes. Atwale chibina chompide cha Matendekero gebi mkono mpira kasuli yucha babade kuluzanyo lwa kamalirizo anyo nyode chigindwa chempaka zino omulino kula kula nyevito nebya abayizi. Chirubi lwa chabi nobe na mkulaba nji abayizi tebatunuli ya utunulizi akose zibako la mbibina wabula sobala no kula kula nyevito nebya abayizi. Ayonge de konti mpira jino jia mbabano kwekirizamu elango mwako gujie nteka tekeno ya kwe yongedayo nga urijoni ya kwe tabamu. Emipira jino eja Matendekero jiwa omwana okulaba nti yekkiririzaamu agenda okutuuka mu kaseera kali nga bamutute mu ttiimu yonna ebamukansiza ng'asobola okusamba mupiira. Nga bwe mbagambye nti tusamba regions omwaka ogujja mu mwezi ogwokusatu tujja kubanga regions zonna zigenda kuzannya. Ate bo abatwala ebyemizannyo mu Matendekero gano baliko bye batangaziza ku bigendererwa byabwe okwetaba mu mpaka zino. Empaka zino zinyumidwa nnyo olw'ensonga nti zituwe tutumu okusingira ddala ng'ettendekero ziwa abaana baffe training ennungi olw'ensonga nti tunyumirwa nnyo omuyizi gwe tutendeka wadde bantu bakulu abazze kusoma ebyemikono ebyenjawulo ebyamazzi ebyobuzimbi naye ate yeetaaga n'abeerako n'ekitone ki nakyo ne tukigulumiza. Bafuna skill ezisobola kuzannya ku international teams tugambe nga ku ttiimu y'eggwanga omwana wafunira omukisa kubanga gyeno emipiira gyategekebwa abafufa so nga tumanyi nti kiwaddiira abaana mujja kufunamu abamu abagenda ku kitebe waggulu. Oluvannyuma abawanguzi abaliwo Institute bakwasiddwa certificate ebasiima okwetaba mu mpaka zino amu n'ekikopo nga bano bakiwangudde omulundi gwabwe ogwokusatu. Robert Wamala, Delta TV, Amasukuru.